Ayagala okuyiga oyigira ku UPC. Nsaasira nnyo bannange bennawo mu Fdc walowooza nti ekibiina bajja kukiwangula. Ekibiina Museveni yakitwala, tagenda kuntwaliramu. Saawa zino singa mbadde nzikizibwa okukyusa ekibiina, naalibadde navadda mu Fdc dda. Teeka lye likyansibye mu Constitution. Lwe linta lwe nfuluma, ne bwe linanta ku saawa mukaaga ez'ekiro ku saawa emu nja kuba nfulumye Fdc. Enjuba eba ejja tonoonya wa kusula, osooka kudduka kutaasa bulamu. Kati oluvannyuma n'onoonya gy'osula, oba osuze ku kkubo, oba osuze mu muti, oba osuze wa neighbor. Kakati saawa zino enju ekutta omuli ate mumbuuza nti olaga wanyira kusooka kudduka mu nju. Omukutu kw'owangaalira gwe gwa online media z Uganda YouTube channel yasalawo okuba nti nno ewa bannayuganda information ennungi okuzaama. Mbanirizaako mwennaato abagiriko olunaku luno olwaleero mutesokola yali emabega g'omuzindalo gwo. Munoonyeko ku note 7 5 9 0 6 8 7. Mukubireko ku mutesokola Derek oyo mumunoonyeko atubeere nga tuwayawayamu abalina bye mwagala kuyisaawo ng'obulango. Munkubireko ku namba yange eri awo ku screen ekyo tubeere nga tukikwasaganya balabala kabisa. Abawangalire Norway, abawangalire Germany, abatuwuliriza abali e Bungereza, abatuwuliriza abali e Canada, abatuwuliriza abali mu Australia, kakala mumugerere nkutumiddeko nnyo, kaye wisdom nkutumiddeko nnyo, Uncle Bean nawe nkutumiddeko nnyo, ne ntumirako mwenna muganda wange Sega Mulushidi nawe nkutumiddeko, obadde ombuzeeko, n'ekirungi twazzeemu ne tukwatagana. Bagamba ebigambo bibiri oba bisatu, munoonyeeko ku ba K-Solabo Products. Munoonyeeko kuba K-Solabo Products gwe wenna ng'olina ebizibu eby'omu kisenge erimu abaami n'abakyala. Munoonyeeko ku note 7 note emu 9 9 6 4. Munoonyeeko ku note 7 note emu 9 9 6 4. Kosaako n'aba lopa free abakugambye ekigambo kimu nti nno gwe ng'ensiri zikusumbuwa zikumazeeko emirembe olwala malaria. Banoonyeeko ku website zaabwawo ku intaneti saako ne ku Facebook gwenoonya bunoonya tayipingamu lopa free, ojja kuba obafuna, obakubireko babeere nga bakuwa ka lopa free mosquito repellent saako nammwe abamasaaji nga toyagala genda mu gym oba sauna. Banoonyeeko balina ke bayita lopa free aromatherapy kakuyamba okuba nti nno onyiganyiga ennyingo ezo zibeera zikooye. Gatuina olunaku luno olwaleero ge gw'omukulu amanyiddwa nga Ibrahim Semujju Nganda nti essaawa yonna yandyabulira ekibiina kya FDC. Essaawa yonna okuva kati yandyabulira ekibiina kya FDC. Yagamba akooye okuba nti nno akolera emabega w'ekibiina kye baagula edda. Akooye okuba nti akolera emabega w'ekibiina kye baagula edda. Yagamba nti President Yoweri Kaguta Museveni yagula ekibiina. President Yoweri Kaguta Museveni yagula ekibiina kyabwe ng'olaba batagala butagazi beetemamu abamu bali eri Katonga abalala bali Najja Nankumbi. Mwalaba enjawukana ezaaliwo ne bagezaako n'okumugoba kukya sekuritale ekifo kye yaliko awo ku gundi ye Najja Nankumbi, ku kiswahili kye Najja Nankumbi. Naye ge tulina wano ayinza okwegatta ku Nuupu. Getuina saawa zino ayinza okwegatta mu Nuupu kubanga ye yagambye kikafuwe tajja kukkiriza kukolera mwami Museveni. Kati awo addawo ddala alagawa anaagenda mu DP ne DP ne yagambye nayo nvundu anaagenda mu UPC ne UPC ne yagambye gimaake nabyakola tabitegeera. Kati awo ndabanga Nuupu ayinza sayininga musajja ono eyo sayiningi ndabanga nnene nzito ndabanga ono etuddambye emizannyo omugeraageranya ku Mbappe sayiningi ya Semujju ono muteeka mu Nuupu eringa Mbappe okumujja mu PSG okumuleeta mu Arsenal. Sayiningi eno senga Bobi Wine agikola bulungi omusajja ono wankizo nnyo abantu bamwagala bamuwuliriza alina omugundu alina ettafaali ddene nnyo lyagattako katuleko audio yaka katono nnyo
angagezaako okulambika ensonga ze nti ye ebibiina byamutamadda era essaawa yonna agenda kwabulira ekibiina ekya FDC naye kyamusibye olwa constitution yeno gyawa ekitiibwa naye senga teyali constitution ekintu yandibadde yalangirira dda nti kati nzize kusaidia Nupu nonze kati wabebwayi nkuvuganya ate bwajjeyo ne bayinza n'omuwa ekyagundi bayinza omuwa ekyoludda oluvuganya mu paliamenti kuba musajja mwogezi Semujju Nganda musajja mwogezi sayini nga ebano nkulu ebankulu nno ebankulu katuwire ka audio ke ngagezaako okwogera ebigambo ebyo ayagala okuyiga oyigira ku UPC nsaasira nnyo bannange be nnawo mwefudisa walowooza ndi ekibiina bajja kukiwangula ekibiina Museveni yakitwala tagenda kuntwaliramu saawa zino singa mbadde nzikizibwa okukyusa ekibiina nalibadde nabaddamu FDC dda teeka lyeri kyansibye mu constitution lwerinta lwe nfuluma ne werina nta kusaawa mukaaga ez'ekiro ku saawa emu nja kuba nfulumye FDC enjuba ebe gya tonoonya wakusula osooka kudduka kutaasa bulamu kati oluvannyuma noonoonya gy'osula oba osuze ku kkubo oba osuze mu muti oba osuze wa neighbor kakati saawa zino enjuba ekutta omuli ate mumbuuza nti olagawanyira kusooka kudduka mu nju ndooza abaddira mu luyimba talunyumisa odi omusajja mwewuliriddeko yaagumye yagambye kijja kijje essaawa yona yonna agenda kwabulira ayinza okwegattirawo mu Nupu netusooka tuwulirawo obugalo netusooka tuwulirawo nga bamuwadde kaadi awo aya kijja kuba kijjubi ddaladdala naye awo getulina tugenda kuba leero tubawa sitoole ya Jakana Nadduli kanka kapita agenda kuba tuwa sitoole ya Jakana Nadduli Party A Nentino ne Party B zonna agenda kuba nga zituwa n'olunaku lunolwaliro so mbeere bulungi ate mweraba.